Kansooka okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali mu lubiri lwe alamula Obuganda. Era Ssaabasajja Kabaka agenda kwogerako gye tuli nga mmaze okwogera wano ng'asinziira mu lubiri. Bulijjo bwe tuba tujjukira amatikkira tubeera mu lubiri oba mu mbuga zaffe ez'amasaza ag'enjawulo. Ng'enkola yaffe bweri okujaguza tukutandika na ssaala kyokka tetubeera mu ssinzizo nga bwe tuli wano leero. Ndowooza ffenna abali wano tumanyi nti Omuteregga yadda mu nsi ye nga 22 Julayi 2024. Kyokka nategeeza Obuganda nti abasawo tebannayagala beene akole mirimu oba okwetaba ku mikolo okutuusa nga asuukidde ddala. Katonda ayambye Kalema Kansinja ayongera okutereera. Manyi Obuganda bulina ennyonta okulaba ku Mutanda. Kyokka mbasaba tube bagumiikiriza tusoosowaze ensonga ezikwata ku bulamu bwe. Bwe tutyo tukyatambulira ku kuluŋŋamizibwa kw'abasawo. Kyavudde tabeera naffe leero naye byonna ebiri wano nga bwe njogera kati abiraba abigoberera. Nammwe mwenna abaze okwebaza Katonda abalabye. Ng'aboogezi abasoose bwe batubuulidde, omubala gw'okujjukira amatikkira okw'omulundi ogwa-31 guvuga nti obumu bwaffe ge maanyi ga Nnamulondo. Mu myaka 31 nga Nnamunswa alamula, ye mwene n'Obuganda bwonna buyise mu bizibu n'ebisoomoozo ebiwerako. Okuzzaawo Obwakabaka kwalimu okufunvubira, okutuddiza ebimu ku bintu byaffe, wabaddewo kalumanywera. Obutaweebwa Federo kukyali kusoomooza. Okugezaako okutemaatema mu Buganda kivaamu ebizibu. Ate mu nnaku zino era nga bwe nagambye mu bubaka bwange obwasomeddwa mu masinzizo ennaku ntono eziyise bwogeddwa nako wano omulabirizi, tulina abeefunyiridde okuyuya Nnamulondo. Tulina abeefunyiridde okuleetawo enjatika mu Buganda ate n'okutyoboola ekitiibwa kyaffe. Ekyatusobozesa okuddamu okuba Obwakabaka bwali bumu. Abantu ba Buganda nga bassa kimu nti Kabaka agende Naggalabi Buddo. Singa si bwe gwali kyandibadde kizibu okusingawo. Ekituvuunusizza ebisoomoozo eby'enjawulo okutuuka leero bubadde bumu. Muleke mbabuulire, kizibu nnyo okuwangula abantu abangi ate nga bali bumu. Mu myaka gino 31 nnyinimu ayaniriza abantu be bonna awatali kubasosola mu mawanga, mu ddiini oba mu ndowooza ez'ebyobufuzi. Kyemuva mulaba ng'abantu ab'amabala ag'enjawulo bonna tutuula nabo kubanga cuucu
bw'atyo bw'akyagala. Enkola eno ey'okugatta abantu yatandikibwa Kintu bwe yatuuza olukiiko lwa Buganda olwasooka ennono mu Busujju. Ebika ebyatuula ennono byali byawufu, naye tewali kyasukkulumizibwa ku birala. N'ebika ebyajja oluvannyuma ne byegatta ku Buganda, ne byegatta ku Baganda abaasooka, nabyo byenkanankana n'ebinnansangwa. N'ebika ebirina emirimu egy'enkizo ku Kabaka oba mu Lubiri oba mu Bwakabaka, era nabyo byenkanankana n'ebirala byonna mu maaso ga Beene. Ekyamazima, obugulumivu bw'ekika kyonna bweyolekera mu bikolwa eby'abazzukulu baakyo. Omusiige, omugalagala, omugabe, omwami oba omuzaana eyakolanga eby'ettendo ng'aweesa ekika kye ekitiibwa, si lwakuba wa njovu, si lwakuba wa nkerebwe, naye lwakuba akoze eky'amaanyi. Naye obuweereza obulungi bweyagaza ekika kyonna. Bassebo ne bannyabo, obwo bwe bumu bwe tusaana okulondoola Namulondo esobole okunywera. Bwe ntyo nkoowoola Obuganda okutunula enkaliriza ng'abaana bano abato bwe bayimbye, tusobole okulabuukirira abaagala okututemaatemamu nga baagala okutunafuya. Saabalabirizi ssebo, wano ndabawo obumu bwe ntunula bwe nti ndaba amabala ag'enjawulo gonna weegali wano. Ekyo kye tusaana okukola leero ne bulijjo. Wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya, naye okutuwangula kikafuuwe. Kankiddemu, wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya, naye okutuwangula kikafuuwe. Era mbasaba tunyweze obumu okusinziira ku bikolwa byaffe. Bw'ekyo ky'okola olaba kiyamba Obuganda, kibunyweza oba kibwabuluzaamu? Oli mwana muto wa myaka 2 atasobola kukiraba. Ebikolwa bayimbye ennyimba mujja ziwulira, basoosowaza kwagala Kabaka n'emisege gyennyini. Bassebo ne bannyabo, tetusobola kufuuka bantu ba bbala limu, era ekyo ne mu butonde tekiriiyo. Awo nno tujja kusigala nga tulina abato, nga tulina abavubuka, nga tulina abakadde. Tujja kubeera n'ababeera mu byalo n'ababeera mu bibuga. Tulina abagoberera Kristo n'abatamugoberera. Waliwo abawagira gavumenti eri mu buyinza n'abatagiwagira. Tulina Abaganda n'abatali Baganda. Ekyo tekirabwa n'ayonka. Wabula kye tulina okukola kusabusa kitiibwa mu mbeera ez'enjawulo bantu bannaffe ze babeeramu oba ze bali. Gwe yagala ky'oli osse mu ky'oli ekitiibwa.
ekyo kye kijja okutusobozesa okwegatta olwo tuzze Buganda ku ntikko nga tuli bumu kitole. Nziramu okwebaza omulabirizi n'abakulu bonna abateeseteese okusaba kuno. Ssebo tweyanzenge. Bagamba nti erwanira ebuko ekuuka ejjembe, naye n'owuwa akumma. Kale tweyanzenge. Neebaza olukiiko oluteesiteesi olukulembeddwa Oweekitiibwa Anthony Wamala. Oyo ye Minisita wa Kabaka ow'obuwangwa ennono n'obulambuzi n'emirimu emirala mingi. Abadde amyukibwa Oweekitiibwa Israel Kitooke Kazibwe, Minisita w'amawulire, okukunga abantu era omwogezi w'Obwakabaka. Era neebaza bonna ababadde ku lukiiko oluteesiteesi. Neebaza bannamikago baffe nga bakulembeddwa Airtel. Naye okusinga byonna neebaza mmwe mwenna abazze. Neebaza Obuganda okutambulira mu buufu bw'empologoma. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwe ndaba Obuganda nga buli mu buufu bw'empologoma nga nnyimirira nga ntereera. Erinnya Mayiga gwali muti mu mbuga ya Namugera Kakeeto, jjajjange Namugera Kakeeto ali awo. Erinnya eryo Mayiga lye lyaweebwa Katikkiro wa Namugera Kakeeto omubereberye. Yali musajja munywevu ng'empagi za Lutikko eno. Naye olw'okuba Obuganda butambulira mu buufu bw'empologoma, ffenna ne bannange bwe tukola awo we tugumira. Neebaza bannayuganda bannaffe abava mu bitundu ebirala. Mulaba Katikkiro w'e Bunyoro ali wano. Mulaba Katikkiro w'e Tooro ali wano. N'abalala abatasobodde nga baatuwandiikidde amabaluwa tutambula nabo bulungi. Tubeebaza nnyo okutambula naffe. Mutulaga obwa Sseruganda era tusiimira ddala bassebo. Temujjanga okwo. Ku lwange, ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda bwonna, ne ku lw'omba mu maka gange, mukyala wange ow'Embogo nayise naye. Tuyozaayoza Lukoma Nantawetwa okuweza emyaka 31 ng'alamula Obuganda. Twebaza Katonda olw'obutatwabulira era tumusaba atwongere essanyu, eddembe n'ebirungi nkumu. Katonda ne Buganda, omwoyo gumu n'emmeeme emu. Ssaabasajja Kabaka wangaala.